Mwishenu kusoko kwa ndo lila abana wana. Elabu imana mwuta kusabe mwuzi kizi. Kama ndali ingide mwudachika zuzi. Elani yongi leo itachike mwe mwe mwe. Abana wana baba bakwepa kutole ni kusalamu. Kale kodi yusu nga. Nako jipa kukamba huu. Kwa kusajia wana. Mwakulu nga kuhana wana. Mwembo kile lambamba jaza amaniza. Hanya dalaku unaku unuluwa hui. Kali shete mbati mkusaba. Nansoka nungu karanda.
era yomu kusonga mutwali mukuzika twalwawo ati munsi ya mukisovu yoku mama wange kyo taka kyebishete bibanda bange bano babo balaba alhamdulillah mungu wali yagera nesa bushete kusaba kuba nsabire nga nye kuwa mucho njagala bafuna ogumu okufa okujja mu famire kubamu ne fiti n'abantu nebawukana nebakola ki ne sheikha abaana bnaki mudola kugasaagala ogende ngaabaana banaobampeere nebaana bange magambo ekigambo kimu mulina omuntu gwe nga bogambye nti maama we yayagala nnyo oganda naye ate nammwe mwagale nnyo oganda ate mwagale nnyo bamaama bammwe nolwekyo bakyala bange abazaala abaana bano musuke kyala bange abazaala abaana bange bano musituke esebalabi nimugudde bashere naye mubeere bangu sagala kufiba mukisabu eseyanga wagiyita muhaji ono ye mukyala wange omukulu nezizako haja kikawala mukyala wange nezizako mukyala wange ono bonabonabonabonaba bakyala bange naye neba ne mukyala wange ali special ye mukyala wange ono masha mukyala wange ono ayina ekyamagero kiyakolera abaana mulaba yeyali ensibuko y'abaana bange ababiri abo bonna bamwogera luzungu naye onaliikiriza nnyo ababiri abo abaabo mungu muyakkira muye n'akwata ku baana bange abo n'abatwala ebulaaya bawangalire bulaaya naye eraye akyawangalire bulaaya amaka gange ge bulaaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سمو الشيخ سيكو مكويتو. ينيتشي بي. أبلا تشي مكالينا مون. سي. أتي هنا الحمد لله. ينزل شي هنا. أتي عليو. نجي نسونغا. أتي عليو. نجي نسونغا. أتي عليو. نجي نسونغا. أتي عليو. نعم. ماما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماما oyo alhamdulillah momuntu mwebaza akyamukumidde tuli naye mumbitatuba sobashe nebaza akadumi bange abeganda era ngaomwana wange bagamba webalire ddala abaana mwebali kwagala abaana ate nange nemunjagati alhamdulillahi rabbilalamin nebaza buli muntu yenna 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 alhamdulillah mumugwatula ensi olwaleero otubeera wano naye waliwo abaana bange bisaabye isaac ne banne kinoni batyo banatuuka nebaza senga yehuda ekyankole alhamdulillah mungebalatule nolwekyo butayingira mu budde bwa sheekhe sheekhe nga bwagambye nti ali mubwangu bwetyo ensonga sebubinjanjudde nebaza okwebaza nja kwebaza edda naye nga sebu sheekhe neebadde ensonga enkulu ey'abaana bange bano bananyini ensonga nga bwobalaba asebu sheekhe nga bwemusabye saba nyongere kuta bonna bobeera nga bampeereddwa basigale nga bali omuntu omu ekisinga obukulu mu famiri mufidde baana bange naye mbagamba okwagala ne bali bamaama bammwe kwagala mu mulimu wa luganda mugenda kuzaala mubeere n'abaana nina mubalibwaagalibaky bamaama bamwe baganda bange mulina abakuŋŋanya ono lwalo sijja kumenyawo omu nina abavudde Masaka abavuddewa abavuddewa alhamdulillahi rabbilalamina alina okuyingira mu budde bwa sheekhe naye oluvannyuma ennyo ojja kweyongerayo nyonganensonga eyo naye nga alhamdulillahi rabbilalamina sobo sheekhe bwetyo bitufaananye ensonga y'abaana abo alhamdulillah rabbilalamin sobo sheekhe sula bebali nnyo okukola mukolo ogwo n'okwanjula abaana abo mu kaseera kano ekindeese nze kuyita omugenyi omukulu ajjeeko ajje wano abeeku kyagamba abaana bano naye bagamba nti bakuwa obukulu babakuwadde kulya nange mu mbeera y'emu siyinza butabaako kyeŋŋamba abaana bano mu dakiika emu wa bbiri abaana b'amadiina mwenna abali wano
tuina obuvunaanyizibwa buli omu okulaba nga musamu okola amazina byalyakola mukama wammwe abanga waliwo abalenzi nga bakuusa okuwasa muwasi kubanya amazina senga tiyazaala mutimandi badde busaabwe nokumusabira oba waliwo omwatina bakufumbirwa akufumbirwa tewali kyolinda eduniya etambula nefuula abantu ebisusunku abaali abantu tewali kimulinda kutafumbirwa mufumbire muzaale abaana ate oba oli awo nammwe etayimu bulira etuuse nebagenda okuyita okutuyita wano abali baawo basabire mmwe amaduwa ebyo mutazaale it's up to you omanye omuzungu agamba understanding is not compulsory ayagala si kwateeka okuyagala tegeera okyoyagala otegeera naye so sheekhe waliwo omusajja ava mu banisalamu nabi muhammadi ng'akyaliwo najjawo nabi muhammadi ekyali kimuleesa omusajja oyo era afiridde bakadde bobumbi naye ng'ayagala alabe obawasekwakawaka konna kayinza okuyamba mu bakadde okubayisa obulungi wadde nga bamaze okufa yagamba bwati nabi muhammadi yagamba ya rasulallah hal bakiya min birri abawaya shaiun abaruhuma bihim bada mautihima wasigadde wakawaka konna kenyinza okuba nga nyambira mu bakadde bange okubayisa obulungi oluvannyuma nga bamaze okufa nabi muhammadi namugamba nti naamu jekiri assalatu alaihima kyemukoze olwaleero nabi muhammadi yakigamba omusajja oyo okubasabira bakadde bammwe kubanga kakuli eyo si yakusaaba ekibi nti munga twena tumanyi tuli bakufa naye teryamanyi ye wagenda kufa ate emitima gyaffe abantu buli omwana wezagenda kaddwa madina yali tamanyi tagenda kufa madina teyamanyi akuntu obulamu wali buweddewo saawa eyo kubanga she had everything senga kwali kwagala kukwagezayo bulamu na sente madina nebadde abongezaayo naye mungu yamukomyawo nolwensonga eyo nabi muhammadi yagamba ti musabeeje bakadde bammwe obaoliawo naye tetesikimala nengira kabuli ekyokubinamugamba wali istighifaaru lahuma n'okusaba ennyo mukadde mumungu amusonyiwe kubanga mwemuli baana bato obulewo temanyi byeyakola nimusabe ennyo mukyalo omunyazi mungu amusonyiwe wonna wembamubadde ekyokubiri wanufuzu ohudihima n'okusaba okola ebyo byeyakolanga endagalo zeyakolanga bwemumanyayo ekintu kyona kyeyakolanga nga kirungi mukitwale mumaaso ku lwanyammwe ekyokuna ikiramu ikiramu sadiqihima okuwa ekitiibwa abaali bakwana gwa mama wammwe alenga yali mulenzi musajja oba yali mukazi oba olyawo mikwano egyo gyamuyambako byo baguzo batuusaawo kyemutamanyi nibagamba nti madina akulanga naye muwa ekitiibwa nobanga naawe oyina ekitiibwa ekyenkanabwa ikiraman okuwa mukadde we ekitiibwa gyali kikulu nnyo nabinasembe ekitomukyesaa ekyokutana kigamba waswatu rahimu allati la tasiru illa bihima okuyunga oluganda olutakuli kumpi nnyo naye ngaoluyunga wannyoko kati nga senga wannyoko wannyoko si wa